kumachaga lero abalimi bavanira kuva mu gombolola yekaterera district yerubirizi mu ankole bakedde kuva mu mbeera oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya mwaka mulamba nga ssente baakulira ekibiina kyabwe ekyabalimi bavanira mu gombolola yekaterera okubajjako vanira waabwe okugenda okumubatundira mu kampuni ez'enjawulo ssentebe ya Isaiah yabategeeza nga bw'agenda okutunda vanira waabwe mu kampuni ez'enjawulo omuli ne ya Sekalala wabula balumiriza Sekalala okutaba wa ssente zaabwe nga zino zisoba mu bukadde 13 kyokka nga bagamba nti baba babobbe kati baagala Sekalala akwate ssente zaabwe azibawe kuba bangi abaana baabwe tebakyasoma baali beesigulidde ku vanira ono kyokka ebbanga ligenze mwaka mulamba nga tabawa yadde n'ekikumi ate nga vanira waabwe amutwala tukaba tugipimire aha kampuni ya Sekalala kwonka kuba ekire ngu bakihereza omukino bamwita lita natura Kampala banyeta mwafita musa ndiye mutuze wa Katerra tuine kwetombitwa kuhango munonga habo kureba ngu tukiza ofisi ya Sekalala ari kwiciza kwiza kugura vanilla yitu twajehereza mukazi ari kweta namagembe latisha bategeezeza Delta TV nti babanje obukadde bwa siringi za Uganda obusuba mu 13 kyokka bagenze okulaba nga ssente bwabona Isaiah atandise okudda mu ebyo bulijjo bya zabalimba nabo kwe kweyazika enjogera ya ow'ebbango bw'otamwemukira osula tewebise negishati bakatushashwire shoni tusaba abantu ba government ba MPs ntubashaba mutuyambe mutuihurizo go mukazi habwe nshonga atubihire munonga katuraganisa kwa kana yaturaganisa kwa munana bano ababadde abakawo kukira enswere nkubeko bakedde kugumba ku ofisi ya ssentebe waabwe magezi ya Isaiah wabula basanzi ya ise mudda kwe kukwate kubo ne bamulumba makage nga bakutte enkoni gwe gyoyita emiggo abanyonyolerwa ki alya ssente y'omulimi ekinaku nagira nti tibyakiri byanjye nyeka ibintu byo nabikataha mu government niho ndara niho zibaho mu kitabaha tini ya munaka cye no mwakwiza no musanga ndi ahana ni kitaba kirgahe kinabine ndara mu komere vanara yanze okumanya bano babadde bakambwe abamu betisse n'ebitanda kubasula bagende be bakeyo anti ne wosuza olumu obalawo abalimi bano bagamba anti ssente zibakozesa okugula vanira ono n'okumulabirira okutuuka okukula neewole era banka ez'enjawulo zibali mu bulago ate nga n'ekyokuliisa abantu baabwe tebakirabako bagamba nti omugagga aga Sekalala yakozesa omukyala nabanga yabatuukirira okubajjako vanira waabwe ng'omugagga Sekalala amuleete e Kampala mutunda eno kuhinga vanira ejo turi kugireberera tuteekamu esente turi kwesiga ngu tubasa kwihamu akasente k'okureberera abaana biitu haza vanira ejo tukisharuura tukatuhereza abaguzi ngu baatugura nk'abaatugura kashi bari kugurura omushiiza Sekalala tukabaha vanira barikwenda kutuha kashi izooba ejo tukarinda sente zikabura so turi ha ofiisi esaaha ezi konka esaaha ezi turiyo nituza kutemba owishaya hamwe na mugisa kureba abantu abo ni bagamba ki esente zito bazitwariyaje shaya biza twabesiga twazoba twaravanira nati ne shaha tinkareba honga na kache tinkareba gana kache magezi ya Isaiah abagambye nti sente zaabwe azimanyi bulungi wabula naye ji yatunda vanira tebamusasulanga ya dino lwa 5 kyokka bana bakakasiza nti wakukola ekisoboka kyonna okulaba nga bawa ssente zaabwe era bwe bati abadde baswakidde balabiddwako nga bateekateeka okulaba eri abaleese disitulikiti yerubiriza okusingira ddala ggombolola yekaterera amaka agasinga obungi gayimiddewo ku kirime kya vanira wamu ne pamba wabula akatere k'ebirime bino kakendera mu ggwanga ekiyinza okugootaanya ebyenkulaakulana by'ekitundu kino Kiyingi Moses Delta TV amasukulu